Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibrahim Kasage Manyagange mulunja tulaba nkwaniriza ko extra digest mugoba nsonga. Tuli powered by Sozo Property Consultants UG, tuli powered by San Cargo Shipping Company abasozo basange wakirekawo kamuniro limita 15 zoka. Bagule bya waka office salon restaurant because ko ngobere mu good condition. Banonye ko kunamba isi mujola beita uwanse awo. Atenga na basan kago basabaze mali okuve China paka Mombasa. Munako 18 zoka. We kwate San Cargo omsubuze atunde chawaka wekwate jibaise Sozo Property Consultants UG extra digest mukawofube wayo okubunyisa enjiri ya mauli ya marunji n'okumanyisa kwa bantu ebigenda maso mugwanga Uganda olwalero tusazzeewo amakanda tugasimbe no mu bitundu by'ebukomansimbi eranga wotulabira wano tuli mu tauni enkulu eya district y'ebukomansimbi wano wotulabira akadde kano wetuli mu kuyita akadde kano ekituleese ebukomansimbi chechi tuze tulondole akawonvu n'akaga aka pastor Yiga Augustine omugenzi kati eranga ono yabadde lead pastor wa church emanyiddwa nga Christian Revival Center that is Ekawala eranga kitalo nnyo twala kusasira omwoyo gw'omugenzi ne tusaba nti omwoyo gw'omugenzi pastor Yiga omukama Katonda agulamuze kisa amusonyiweko ebyamusobako ku nsi byonna mu biseera bye ebyobulamu wotulabira wano tusazzeewo tukirire paka wansi tutunulire Java jazalwa n'embeera eriyo waliwoko obutakkaanya obutonotono wakati w'enjuyi bbiri eruuyi olusooka lwe ruuyi olubadde luwangala ne Pastor Yiga of late ku church awe Kawala n'ebitundu gy'abadde awangaalira era nga bano bo bagamba nti Pastor Yiga yabagamba ateekwa kuziikibwa Ekawala ku church ye ate nga bw'otunulira mbwe tudda mu culture n'ebintu setup za families Pastor Yiga aba alina kuziikibwa eno ebukomansimbi ku nsibuko ye gye baziika bajjajjaabe nga kw'otadde ne taata we yonna gy'osinziira okubanga otulaba nkutegeeza nti tuleeta ebintu bino ofune okumanyisibwa twewaayo tukole kye bayita okumanyisa abantu tukuriyetinge amawulire amalungi ate nga galimu okuyigiriza n'okumanya so twasazzeewo ne tugamba nti tetujja kubeera ku lugambo bahiyase katutindike olugendo ffe aba extra digest mugoba nsonga tukirire tulabe nina muganda wange Frank munnamawulire asinziira Masaka ne Bukomansimbi senior journalist gwe tusazeewo okulayazinga naye tukole naye okulaba nga buli kimu kitambula bulungi ate nga ku luuyi lwa extra digest mugoba nsonga nina muganda wange Idris Lukwago Daniel Mugoya Chone Senabulia okulaba nga buli kimu kitambula bulungi abazze abawangaalidde eno abazaalwa eno n'abaakulira eno bagamba nti oluguudo luno lwali mu mbeera mbi nnyo ng'era embeera gye lulimu yeetaaga kusabira wabula nga kati ssaawa eno abayitayo bagamba nti aweewaawo bayisa buyisa mikono mu maaso bwe bati ne bawanika eri omutonzi waggulu ne bamugamba nti alhamdulillah weebale nnyo weebalire ddala so twagala kwebaza gavumenti eya wakati n'ekitongole kya UNRA okulaba nti mwakolera abantu oluguudo luno kino ki easing a transport ki making a movement of goods services and people very easy and access for all services then the other thing njagala kwebaza abantu b'ebukomansimbi eno okubeera so cooperative yonna gye tuyitidde okutuuka bwe tutuuse wano abantu bakolaganako nabo bulungi kwegamba they are social bantu balungi nnyo batuyisa bulungi twegatteko twagala kutuukira ddala ku kijja Pastor Yiga waziikwa oba wazaalwa oba ensibuko era nga wano wootulabira luno oluguudo lugenda Sembabule okusinziira ku bupande bwa UNRA butulaga nti so far ebulayo kilometers 18 okusinziira ku byapa bya UNRA ebyateebwa ku mabbali extra digest mugoba nsonga tuli powered by Sozo Property Consultants UG tuli powered by San Cargo Shipping Company aba San Cargo basabaze mali okuva e China paka Mombasa tenga bajitambuza bulungi nnyo bagamba omusubuzi nti bwobange sente zibulako ku kyokusuubula bekwate bakuyambeko ku topping up sente osuubule bulungi ate gwayagala okusuubula nga kyagala okusuubula
okimanyi ne tumanyi wekisangibwa mu China ng'ensenene yo nga China bakuyamba okutuukayo. Office za Sankage ze Kampala ziri ku Arua Package Zimbe 14 Plaza. Office number iri GF07. Wabatu sobade gendayo namba yabwe simu eyita wansawo. Atenga mwana watu abasozo abapisa omusimbi mu lugendo luno nabo bakugamba nti bagula ebyawaka. Office, saloon, restaurant, ingabe kozeko, ingabe ni good condition. Newe chote chikozeko, uralero nizo gula fridge, nkela nulawe singao, just in 24 hours. Ujua hapa sozo, niba kuwa senda tena ugule ujio singo kwa gala. Aine vyuma vya gym, aine pichi yongo jitunda, aine motokango jitunda, aine nyumba ngo jitunda, obetaka, uwe kwa ate, hapa sozo, pre-consultants UG. Extra Digest Mugoba Nsonga, number one TV station, East Africa, Africa, world over, tukugamanti, tugenda, jeba zika pasta higa. Nyayenga ate sije bagendo okumuzika okusinzira ku alipota eziri wakati. Alipota ziri wazira ganti wakuzikibwa ekawala kuchachie. Pasta higa yavude mubulambu ensi echire chake solna kuruwa mande. Eranga abamuli kurusegere uyabelele omulamu. Bagamba nti mubigambo bya yabagamba nganti bwafanga azikibwa nga muna kutano. Nga waise na kutano. Chitegeza nti ajja kubanga na ya ingi demuriko dizaba ntuwa benja ulo chakubiri kucho mudame elita naba kulabi kako obe chilame chanalabi kako agama ntia ina kuziki waku church luacha ziki waku church abatu lengerele wala naba denyumi yako na abatu lengerele nebanga manti factor ziri bili satu. The first factor is okukume takarie being it is prime land chibuga ayinza okubanga yafuna mukobu edali ikirivu nobwe nyamivu ntiwe baku atomu lambo gwene baguvuga nibaguleta ne bukoma nsimbi wali ne batamuteeka wo mu myaka 2 3 basobola okutundawo yi point esoka point eyo kubiri abalengerera wala bena bade nyumya na baba kulu abatakala kwatu ukiriza manyaga babangamya nti other people bagala legacy yabo bo mukululo gusigalenga guli emulated so nibagamba nti nze kabanzike wano mberenga nendiga zange zisobola okunsabirako nokunda bako so yeyembera kankumuzemo kati ninyo ate munywanyi wange ali ku nkata ajiwulumule buterekereza tutuuke nja kuddira naye ngoli ku extra digest Mugoba Nsonga tuli bukoma nsimbi bukoma nsimbi. Kati tuvudde ku Collins oba ku main road ne tukwata zino enguudo zettaka mu luzungu ze bayita feeder roads in other words. So luno luguddo lwe tukutte lututwala mpaama era ng'empaama eno gye bazaala omugenzi Pasta Iga Augustine abizaayo. So tuli mu kugenda tulabe nga tutuukayo tulabe embeera eriyo era nga wano waliwo Kagologolo Church of Uganda Primary School we wano we tuli. So wano okusinziira ku mwami gwe tuli naye amanyiddwa nga Frank munnamawulire omukukutivu mu Masaka ne bukoma nsimbi n'ebitundu biriraanyewo atugambe wano tujja kuvugawoko kilometers eziwerera ddala nga kilometers nga satu kitundu tulabe nga tutuuka waddako era nga tuli bakuyita mu kisenyi kino tukivuunuke tudde ku waggulu ku lusozi then tudde awaddako nkutegeeza tulaba yonna gy'osinziira okubanga tulaba nti eno district gye tulimu gye bayita bukoma nsimbi district era ng'eno gye tuli mu kufeffetta ensibuko y'omugenzi Pasta Iga Augustine abizaayo owa Kawala Christian Revival Center awali e Kawala twagala kulaba ku ground y'embeera eri etya era nga eno yo ku kijja balowooza ki bagamba ki okusinziira ku banywanyi be abaali bamuliraana ebiseera ebyo wabeeredde omulamu bagamba nti abagamba aziikibwanga ku church ate abeewaka bo tetumanyi bagamba batya so twegatteko nga tukola okunoonyereza okw'enjawulo ku extra digest Mugoba Nsonga era nga nkwebaza atugoberera nkwebaza asubscribinga nkwebaza commentinga nkwebaza sharinga waka wa iyo najo sinzira okubanga otulaba tuchaddeko mu bukoma nsimbi district naye ng'ekyalo kye tuliko bakiyita mpaama tugezaako okuwayamuko n'abatuuze abatakaba okukyalo kuno abatubuulire kye bajjukira ku mugenzi Pasta Iga era nga omwami ono omwami Ssonko ye ssentebe w'ekyalo oluuyi luno ssentebe kino oluuyi luno baluyita bati mpaama mpaama ani amutwala bamuyita mpaama
waliwo mpamadda kyalo kinene nnyo mpamadda ye wali omukulu we gyazaalibwa kati tuline Ssentebe mwami Sonko atwala mpama ba Ssentebe abatulaba bano nsaba obeeyanjulire amannyago amannya gange nze Sonko Francis Ssaalongo chairman wa mpama ba naye nga tubadde nnyo okuva emabega nga tutambula nnyo n'omugenzi Pastor Iga naddala nga buli lwajja atuuka wano kubanga nze nawasa ku muliraano naye we yazaalibwa nawasa ku muliraano era mukyala gwe nawasa Ssaalongo Nakitto abadde amuyitanga mwannyina nga buli lwajja ateekwa okutuukawo n'olwekyo tubadde n'enkolagana nga ya waggulu nnyo Pastor Iga abadde afaayo nnyo ku kyalo kye gye yazaalibwa takisuuliriranga era buli ebibadde bigwako abadde atera okujja lwataze ng'aweereza mu nnaku ne mu ssanyu tubadde tubeera naye taata wange omulungi abatulaba baliyagadde okumanya nteekateeka ki zibadde zaabadde ateeseteese okukolera ekyalo kino zemugenda okusubwa zaatasobodde kutuusa zaatasobodde kuteekako mukono zigguke kubanga kyabadde kyetubadde tumanyiiko abadde ateekateeka okuzimbako ekkanisa asobole kubanga ne bannyina abamu abadde nabo eri naye ng'ateekateeka okubaleeta basobole okusumba abantu eno ng'era ateekateeka okuzimbayo ekkanisa mu myaka gye egy'ekivubuka ng'akula kiki omujjukirako ng'omwana enzaalwa yaakuno omwana oyo yalina nnyo okwagala nga ebyennyimba ebya music yali nnyo ng'ayagala nnyo ebya music kugamba mwe yava bw'atyo era nga atera nnyo n'okujja yalina akatebe ke ng'atambula nako ng'ajja n'ayimba n'atuyimbiramu ku kyalo ekyavaamu twagenda okuwulira ng'era alinje ku ddaala avudde mu kuyimba gwe ng'omutaka ku kyalo kuno ku mpaama wafunako omukisa okunyumyamukko ne taata omugenzi azaala omugenzi Pastor Iga kati era oyo nanyumyamu nnyo naye kubanga beebamu nze gye nazaali bamuyitaani Joseph Matovu oyo beebamu ku muliraano we nnakulira era beebamu kubankuza nga tuliraanye nabo etwali bamuliraano nnyo ate maama omulungi azaala omugenzi Pastor Iga kati ye wafunako omukisa ogwogerako naye nayogerako naye nnyo kubanga nakuno yabeerako nnyo baali bamuyitaani bamuyitanga amannya ge agasinga saagamanya nnyo naye nga twali twamukazaako nnyo mwogera Luganda olwo nga liva ku kyeri erinnya eryo yali si Muganda naye ng'ayagala nnyo olulimi n'ayagala nnyo dweyambisa asobole okuwuliziganya namwe okuwuliziganya era netumukazaako erya mwogera Luganda abatulaba bano baliyagadde okumanya mwawulizaayoko enteekateeka zonna ez'okuziika omugenzi Pastor Iga kubanga abali e Kampala bagamba yabagamba aziikibwanga ku church ate abali oluuyi luno ate bo bagamba babadde bamanya ayina kuziikibwa eno ku kijja fenna okuva eggulo byatusobedde kubanga twabadde tumanyi nti ajja kuziikibwa ku kijja kubanga mulimu n'abaana abamu abaana baabwe abaafanga babaleeta eno naye kye saategedde oba olw'okuba nti yaziikayo maama we eri ekawaala awo situmanyi naye nga fenna twabadde tulinze bulinzi nti ateekwa okudda ku kijja ekyo situwategedde lwaki omukyala mwogera Luganda maama wa Pastor Iga yaziikibwa Kampala wafunako omukisa ogugenda okuziika nze saagenda naye nga abaagenda kwebali ku kyalo kuno mwami Sonko tukwebaza nnyo obudde bwo Franka okuva wano paka akatebe kali wali okuva wano okutuuka e Bukomansimbi okuva wano paka Masaka mu town Ssentebe batwalirawo ssente mmeka wano okuva wano okutuuka e Masaka mu town okumutwalo ogwo mutwalo gumu then okuva e Masaka paka Kampala
Jeje mitwale 3. Mwambala atwalira mmeka. Atwalira 3. 3 wanti kuvona. Mwambala agenda paka Kampala. Kati oyo agenda kutwala. Kati okuve Kampala. Anti kati okuve Kampala. Wagenda kuleke natete okugenda ekawala. Bode agenda kutwalira we 15,000. Oba mutwalo. Kati tubale mutwalo. Jeje mitwale 4. Tutegeraganye. Ogenda nani? Nzeka. Ogenda weka. Ekawala wo inawo muntu gwo ogenda okutukira gomanyiyo. Nayiga jali. Muwala wamba wala bange. No muli. Jengo. Andrew Jengo omumanyiye? Omumanyi omuzuki. Okay. Kakati chetuba tukola Sentebe. Maama ono tugenda kumukolera enteekateeka tumulekere transport kati bwotu. Sinyo maama wange. Kati maama wange kibuze kisookera ddala. Nayiga ne Jengo owulizaganya n'ani? Owulizaganya ne Nayiga. Mbadde nsaba Nayiga ogenda mukubira akasimu omutegeeze nti ofunye transport yakuleeta e Kampala. Kikola amakulu? Kikola. Then bw'otuuka bw'oti obeere ng'owuliziganya naye ku kyaki wali otuseewoko? Aha, kirungi kati. Kirungi gwe mwennyini mu bigambo by'ogambye bazika ku Sande. Wakakasizza. Ani yagambye? Omulenzi yagendayo. Omulenzi. Ate omugenzi owaawo. Bafiirawa. Bafiirawa. Yabakubidde essimu. Yagenze mukubidde. Gwe omukubidde. Kati mbadde nsaba mwennyini oyo gw'oba okubira essimu omugambe nti nfunye transport nzija kuziika. Maama wange tekigonjoddwa ekyo. Bitalo. Nkulaba tobitegeera embeera gy'olimu etegeerekeka. Omuntu ng'aviiriddwako owuwe tebibeera byangu. Kakati maama wange amannya gange bampita Ibra Mukasa oba Bulayimu Mukasa. Tuwangaalira Kampala awo. Ye maama. Tuwangaalira awo Kampala nga twasazeewo tujjeko eno ewaka. Obalaba? Aba sebo ebifaananyi baabi nkubadda wano nze mbitege. Wuuli yateze. Bw'aba waakuteekako kamera eyo oba ebifaananyi ebyo era nakyo kye mbadde ŋŋendako nkusabe nti tukkaanye atekeko twogereko eddakiika bbiri ku kamera. Nsaba busabi maama wange. Ate njogere ki? Kyagenda ku. Bibuuzo nga bibiri byokka nkuleke nkuba tensanga eno nziruke. Nziruke munnaaye. Babi nkubadda. Ni babitwala era kiyiga n'agamba ate maama ate bagenzeeyo bati. Nga nabbi yabasindise. Nabbi omukazi. Nabbi omukazi yabasindika bajja bakuba ebifaananyi. Atya bwonga amaze okumukyawa. Ooo. Yamukyawa n'agaga mugende waabwe mulabe kuba ebifaananyi. Baakusangawo wano. Ate bangambye kumakya. Nga tonnaba. Ennaku zino zonna bagenda kujja. Okakasa. Ani agambye ebyo? Abantu be bangambye ate eddakiika yimu. Naye ate ab'ebifaananyi bano si baabi mwana wattu nno. Bw'ajja ne mukkaanya. Kakati nze maama kyenzize just nze tuwayemuko eddakiika bbiri nziruke. Ekisookera ddala omwana abadde ki? Ekisookera ddala lwaki mukama waffe taziikiddwa eno ne bamuziika ku kyaki? Kati ekyo kyebuuze naawe. Kibuuza gwe. Anti akibuuza nze simanyi. Tekiŋŋambangako. Nange simanyi era ne maama we bwe yafa. Maama we yali yagira ne wabba gye yasookera. Tijubantwala era bwe yafa tiyamugenda. Tamugamba nze siina si. Muziki kawala nduza unakola ekijja. Naye kawala nga kibuga nnyo ekijja tebakisende? Kanyamanyi. Kanyamanyi. Kibuga nnyo. Bw'oba watuukawo naawe onjulira kibuga nnyo. Naye nawe bamuziika awe mmanju era webagamba gyenda wafunda. Waliyo omwala guno guyita wano. Ogukka paka eri ogugwa mu gwe bwayise. Kati awo bw'oba otunuddewo kibuga nnyo nti enkula y'ekibuga n'abagagga emyaka gijja kubeera egi nga babagamba nti mujje musimulewo
mugende muzike mukyalo bani ate kati muna kirizo mugagazimbe ku ntana ya mutabani wa ati oli bwana babuzeyo kiri njo mwana abana bale se tibatunda yeti batunda ani amanyinze nawe nzobera likirivu wange we nabulabye che kibuga nti kibuga kikula kati baba linzi balina abawala lwaki kimwaba buzuza abavyuka wale anti ebya family obigenda mpola bobotesa omawa kone wokoma kiringa sente besonkono bwana aba wakutesa family eno abane wakoma sente sente bwana solo kusalawo mwaba deyi aba mwabalabye bananyimwe era ne munchi koze batuddemu twabaddemu ne batukomye mabbali ne baganti kati runo olukiiko lwaba mu abo munde nnyo awo okozesa amaanyi okulubeeramu bakube ku mazzi jjajja ng'olabye ayagala kutwala ekifaananyi kyayiga okulabika nti alabika waabwe wali watya okiraba atenze kati nebyo muswaza sibitegeera okwawukanako naawe ku ndowooza eyo maama wange abantu baagala nnyo okumanya kubanga abantu baagala nnyo okumanya abantu gye bava tekuba kuswaza nno mwana wattu nambe kiri era batugambye ngende ku TV so TV wajirabide waji mama ihi weri wali wa manga era twageza kuwere nyanga baba bobe baba wageza okulaba nga wera baku TV boti nebi gambo bya nyini bya bi wayo gedde twabadde abantu abo basatu nabagambye tumujja kukuba kifana ni mwana ebyali nabira ningena ndeto wabadde wono omulala naye ngazze wano kunsaasiramu ne batwala emiryango ne batubuuza bwetukiddamu ne bwe baamaze ne bagamba saawa nnya bobe baabagambye ngende ku nnaka bwe batuuse mu ndeeba ne bakuba bakoona abaali kambuze ebifaananyi ebyo akanyonyi akeewuubidde wano kekaabikutte akanyonyi akanyonyi ako gambye mukulaba kabadde kenkanawo obunene omanya bunyonyi kano akadduka okuva emasaka okutuuka nga abo nekadda okamanya kalinga omuzinda nenga sentebe nedda bali abenyonyi bakubye bo nibagenda kati nabano nebajja olwokwanyaali enyonyi yatabadde nnyo yo yabadde yitambuzayo naye kati sentebe mwe temusobola kumanya nga bannyini kitundu temusobola kumanya nti enyonyi eyitawo waliwo ennyonyi eno yabulijjo egenda bwenaye eno tiyagenze eno tiyagenze neno tiyagenze yakutte bukwasi negende kakati maama wange mu nkubaganya y'ebirowoozo ey'okulaba nga omugenzi bamuziika e Kampala gwe tebaafunye endowoozayo oli yakola endowooza oli yakola endowooza alina batatabe abato batatabe abato tewali baganda be bayinza kuwakanya nteekateeka eyo waliyo abantu basatu bana abawala babiri n'abalenzi babiri bebaliyo naye nga tewabali eyo Kampala nabo baganda Edward naye nga ye taata bamuziika wano kino kyekijja nze oweralikirivu wembulabye kyekibuga okukula ne baagala bamenye amalaala ago kanti okukula nabali nga batunze nebo baba tebatunze otuuka ekiseera ate era toyinza kumanya abaana mubaamu abaagala okutunda kituufu zivaamu omukulu zangaala era ebivuddewo tebyenkanankana enkajumbe teyenkana enkajumbe teserekanju oyinza essubi odijja ku nnyumba naye okuliza kunda nga terikyasoboka kugima kakati awo waliwo
endowooza y'abamu ku baana baayina baabaano abaana bazzukulu bo bamanyi baayina obungi bali batuseowolubuto abo balimba owolubuto tekisoboka omanyi lwaki ate banaye abakyala be Kampala basiba abantu embuto neddaba bibadde ku tivi eggulo abaleese abaana babiri ayaleese omu awe olubuto naye nga babalabaabantu b'okukibuga basiba abantu embuto bw'obeera omulamu nga bw'ondaba wano tobaako lubuto wadde n'omwana olumala bwe bati okusiba akaba bwe bati ne bakugolola nga bayiwa olukunkumuli bwe ruti oyogedde ku kafeero kaakati baali bakuleeteddeko wano omuzzukulu waabeeredde omulamu ye omugenzi pasita yega yateko wano abazzukulu so ogugwo ng'obatuuma amannya yabeetuumira amannya naye ng'abantu baali bava ku nnono edda bajjajja baffe baatutuumanga amannya kambuze maama wange wasembayo ddi okulaba ku mutabani woyo nga tannafa obadde oludde mulungi nnyo nno twali omanyi viyano okuziika viyano yasemba okujja mwaka ki ogwo kandabe twali naye ku viyano nemukwaja olundi lwa viyano yajja balikuziika kituufu anti awo wetwayogeredde nti awo ne batubuuza bwabadde ajja wano abaddeya bakola ateko abadde atumuyamba nga atuwaseene naadde bakubeerakuviyano yawa akakadde kalamu naawe emitwalo aga bagule ku mazzi maama tusanyusa okulaba tusanyusa okulaba italo nyanyalo muli mutya gyebali kuva ku viyano nayo kati emyaka emeka giyegeze nobandooza ekumi tiriwe viyano yali ani emyaka kumi gisusewo kyogamba awezeza emyaka kumi nga tajja wano yagenda e South Africa kati naavayo ate bwe yavaayo ino okumusiba makomera ino okukola ki amawulire g'okumusiba gabasanga wamu mwaka guno kituufu ate ngaayina obudde obugana nti kagende obadde tomuwulizaako ku ssimu nawuli nayiga abadde amumpa naye ngaabeerawo nti onoobeerawo mubuuze bi kusimbabadde bawulizika nze mbadde mbeerayo eyo ono yakavaayo obadde wakava Kampala yabadde omuvubuka munene namulaba wa muno agamba oli omuddugavu ayambadde tishirt enziru wa muno ate ye akumanyi naye osoose n'omwekyangirako era ye bwe tuzze ku mabbaali wali agambye omukadde kansooke muleke oli bamuyita fulanka olabye olabye anti omuganda agamba ensozi tezisinka naye abantu basisinkana tolaba bwezzeemu omulaba naye tuwabeewo ntambula etwala bantu bannaye awo bwe wali obuzibu ntambula talapanga entambula n'abantu ne beesonda owettaano wemmeka abagenda ne bagenda ne beziba sitaana ti ngezeza bugeza ekitone ennyo emitwalo ena ekitone ennyo emitwalo ena ekitone ennyo ate olwo nno nga tobaze kulya ate era osibirako ddala emitwalo titugenda genda wabula
Naye nga atenze kye nalowoozezza. Nkunze bwe nti okuziika baze yannemye. Jabadde waika. Kati yepangula omwana we bwe yafa yamuleeta n'amuziika wano. Omwana we yamuziika wano. Mwaka ki ogwo? Omwana yafa wa bbanga ki? Emyaka ebiri. Era nenewanayiga teyajja kutwa muziika. N'omwana wa Nayiga teyajja muziika. Mwana we. Nayiga ye yaleeta omwana. Mwanyina yaleeta omwana. Ye teyajja. Oba mwamunyiza. Omanyi ebintu bye. Anti n'omuntu kyayinza okwebuuza nti omuntu n'akyawa gy'azaalwa. Nakkiriza bamuziike ku kibuga. Wabaawo ensonga. Wabaawo ensonga kati ayinza okuba nga ye mukwagala okumuziika mu kibuga. Nga yagadde akuuma ebyenfuna ye. Osanga. Bannange ayagala okuuma ebyenfuna ye. Olaba jjo wano baagamba bwe baamuziikira nga talina fa. Kubanga ddala nga kitaawo baamuziikawo ng'oli mwana mulenzi nga kitaawo baamuziikawo ne jjajjaawo ne baamuziikawo. Sikakasa nti gwe oyinza okuyimirira ku kanda ng'otunda poloti eyo ku bino enfuna. Nga mwali tosobola mutundira. Naye ate munnaaye ekibuga kino omwana akutundira mu ttaka omwo maama yakutunze dda nali ndaba amawulire ng'oli mwana w'amatuko jyango lina amatuko tosobola kutunda bafu abaana batunda bombo wano bayitawo mu kigoogwa waaliwo omugagga ne bamuziika abaana ne batunda ekijja omugagga n'azimba ku kijja bwati ebombo wano mu kigoogwa ate abafuba basirisa ate abavuba bateekako eddagala ne babasirika kyotamanyi bannaaye maama wange sooka osirike kankulye ekimuli ono kyembadde mugamba wano nga tonnatuuka nti kawaala kibuga kikuze wali ddwaliro eno kyaki ya musumbayiga wali maduuka kibuga kikuze yakolaayiga mu maaso ga mukama yakola buti yandiziisenyina yamugamba nti ontwalange waabaze bayiwa ettaka mu mmotoka baani abo ni bannange baana bato oli kagendeyo kaakati olabanagamba nti ontwalange waabaze yayanzijja ewaffe erwana ulidde kaakati nasirika jobwe yafa n'amuziika ekawaala era we baziika nyina anti obutamugjaawo otunuulira kibuga kukula ekibuga bwe kikula waliwo ensonga z'otagenda kugamba abagagga bakulaakulanya kibuga naye nga sibintu sibyabwe nibasimbawo ekibba ttaka kyogamba gwe tokiwulira oyagala kuŋŋamba nti towulira kibba ttaka maama wange n'endowooza y'abaana tuzaala mibiri weebale nnyo emyoyo jjo katonda yagikweka kati ng'omwana bamugamba awo tukuwaawo obukadde kikumi bw'oba ggwe sidda kikumi kyokka nkuwa kyakulabirako bayinza omwana bakuwaawo obukadde bina kati ng'omwana ng'omugagga amugamba nti tujja kubaleka ekiro musimule entaana eno mugitwale ewa ebukomansimbi mumuzzeeyo ate newe kitabeera ekyo waliwo enteekateeka z'okukulaakulanya ebibuga gavumenti nga tewali naali mukukaka naye nga bannaaye n'okuzunza omufu bwato si kirungi okusigula amagufa gajja mutta muleeta atanaziikibwa yomanyi omuntu eyaziikibwa edda n'essente ezimugendako mujja mu kifo ekimu omutwale wala n'amateeka oteeka okufuna ebbaluwa ya poliisi n'ebbaluwa ya gavumenti togukola bwomu n'abasawo ate nno n'abagukola mu kinnansi
nabo bagala butiti betagibwa era babako wali watalibwa kinanso omwepanka ko omuntu azikwa mirundi ebiri ata ya muzika ko togeza ko era togenda omusoso gubera nti ya muzika ko totawa Ata izano gana ne musimanga ya. Nenga neddagala likoleddwa. Abako omujju abako omwenge. Abajjwe bamukolako. So musobola okusima wano nava una dawali. Sinatambula abajjwe bamusaba tukoja tukunonyi wano tukujja tugenda. Omujju ayirumala. Ngate waliwo ne. Nende kuyomwenge mujju musosa mujwetwe. Oyolekedde no. Oyolekedde ogende Kampala nga bukyali. Enteeka teeko ziyingiremu. Bakukiriza bakukiriza yaita baganda ni yaji baganda Edward ni bakolwa ni bakolwa erabo bakomuna na mubuzi akoze dani manye ngiri jata yogera Edward baba na ngamba yombuza ako bichi nenge dani bali umusika wa umusika wa wawa yasikira tata wabwe Ha? Ato yaba wa manyi nnyo. Naye bo babanga kitu bali te nga bakirabira kumpi. Waliwo mu maaso ayo gye kali. Kubanga kati wano. Enteeka teeka z'okutunda wote wali. Naye ekibuga. Na deroyima wanse bwayise nolengere ali ku lusozi waggulu bwa kalina myufu girengera buli wetolole buli wetolole kibuga bote bogiraba obogirenge yes yeyo nango lumbe rumugumye twamulabye ku bam tuletedde ku tv bamaze okutulaga ya rumbe rumugumye ali ate mubange tononno ate bagamba mbi yagenda ko ku lusozi ngavudde mu makomera yagenda ku lusozi okusaba Kwali kusaba. Kati oba yali avudde mu kkomera nga tali bulungi lwaki yagenda n'asaba. Anti musajja wa Katonda akkiririza mu Katonda okusaba kusigala kugenda mu maaso. Ne mu mbeera y'okugezesebwa osigala osaba. N'okuva lwe yava ekitalya. Eddembe teryatta. Aye eddembe lyali ttono. Ye bannange mama w'abayiga bwe yazaala abaana bameka. Aliyiga yekka. Aliyiga ne Peter. Awagola ti yazala yobana. Mtu wano yazala obameka. Yazala oyiga yekka wano. Waliwo yiga gwe ya mwanyina gwe namusanga naye namundaga. Omukyalo we. Anti yoyo gye yamugamba ti yobajaba. Yali nakayi. Kibe sibwabera naye era. Yamuletako ne wanga awo ne. Wechamuganga. Namba katugende olwalero nja kufula. Chamuganga yazala ya. Babiri. Najja nazala Peter. Hey. Zena manyenye ompanese mayikani ya kanisa. Enyumba hiyo yali ajizimbye. Ayo gira bwo. Yagamba kujizimba ti yajizimba. Na yenga lietaka yali agenda kuzimba kutakacha. Ndii. Wano wenyene. Wa wali ebikajjo. Wana wali ebikajjo eh. Kati ndoza na gama ti muntu alanga. Alakala bajja basange ki. Ha. Tumondeta. Na yenga buli muntu aina java echo chetuwerabira. Na yeba kuba werabira okukolewa mmwe. Baba bize. Botunulira obudde bwabadde amalanga asumba abantu bubadde bungi n'abantu bangi kati nga yaya ayinza okujja eno nti azikoleko oh kaba musiike ye kawa mwenga musiise musiike naye olw'okubeera nabe balowooza olw'okubeera nti mubaddemu ekiro jajja Baba abantu bonna kolejo gamini sana chola chingi katushabe nabalala baze ko no kula bakati bwo ko ino bakabo yaka kutusa yo kwene mbere e bakye batuyambe batuletere moto ka batuongerereko tusonge tugendenga bakugo wali bali kusaidibozi minister nachiwala
Katushabe bakwanu bafaabo. Kwa tuwabele ya mbio bulu. Na wakati mbira ngeenu. Yandi bada jako neona kusasirako. Tewa tonafuna yuko bantu baja kusasirako uwano. Abakulembeze kumetendero gwenja ulo. Na emu na abalo ndavo. Ataka tusaba abade wali. Abade wali. Na emu watu nitwela vi. Abade wa? Na ya na ya. Abade wa kuchitewa mburuka. Na emu bote baate gedente mwafi. Babade mbo baja kwa. Wakabide masichi. Baade baze kujira masichi. Sawa mwendele chitu. Mwendele chitu. Mwendele Manzirese zamu. Okay. Omurunji atulaba. Oliku extra digest mugoba nsonga. Atuchaddeko ku kyalo Mpama mu bitundu by'Ebukoma Nsimbi era nga yonna gy'osinziira okubanga otulaba wano we tuli we bazaala omugenzi Pastor Yiga Augustine abizaayo owa Kawala Christian Revival Center era nga twagala okusaasira abako ab'enganda n'ab'emikwano nga kw'otadde Uganda yonna okuviibwako omwami abadde so instrumental omulyoyi w'emyoyo omusajja abadde ow'amaanyi ennyo era nga akyusizza ekitundu kye Kawala. Buli oyogera kigambo Kawala erinnya Pastor Yiga lye lisooka okujja. Awadde abantu bangi emirimu ku TV eya ABS. Awadde abantu emirimu mingi nnyo okuzimba ekkanisa ye. Era nga ngalabye maama. W'otulabira wano ono gwe tuli naye maama waffe omulungi ye maama wa Yiga omuto mu luzungu muyita anti naye maama amuzaalira ddala bambi naye kati mugenzi era tusaba naye Katonda amuwummuze mirembe maama wange nkulamusizza ekifuba kikola bubi era abe Kampala we bakwatirako bagamba onaayina COVID. Tubatute. Maama bakugalirirawo tosula. Ng'okolola bw'otyo anti baatugamba. Obubonero okubuguma mu mubiri okukolola okwo okutakya. Kati bwe bakukwatako ne balaba ng'omubiri mukakkamu nga badda ku ki kukolola ng'olwo bakugalira ennaku ziba 10 n'ezi wabiwulira? Olunga nkola atya nga babeera eyo nga bakujjanjaba nga bajjanjaba obubonero paka Katonda lwakukwatirako n'osuuka ngati njagera n'ebbaluwa zange ebbaluwa zo ziriko kizogenda ogenda nazo anti bankebera okukolola nebigaani nebaŋŋamba toyina nze nembagamba mumpeeza TB nebaŋŋamba singa wubadde TB wali badde bwoto ng'ofaanana bwoto singa wagenda dda kaakati maama wange sijja kulwisaayo njagala kuyisa mu bumpi mutabani we yafudde paka na kati tonnatuuka Kampala buzibu ki sente ntambula toyina ntambula nkubidde kabe Kampala bannange kiki nti sente situnazira banappe kati ngamba kale bagambye baziikadde ku Sande bwe bangambye ekiramo ekyo ani yakirabyeko nga kikakali nnyo kubanga kirimu obuwayiro bungi banziikanga ku kkanisa banziikanga nga wayise ennaku ttaano sibimanyi ebyekiramo ekyo oba ompayidde sikimanyi maama bakuyita ani bakuyita ani maama amanyi Regina Nakate. Kati abatulaba bano bakubira mulanga ki? Bakubira kunyamba. Kutuyamba abantu baba nga batuwa ku sente tugende. Baba tugamba sente. Tugitambula. Tufune tambula. Abekyalo basobole okuziika ku muntu waabwe. Kisaba. Kyannaku nnyo. Kyannaku. Tewabaddewo konteekateeka yonna eyimiriza kumuziika Kampala bamuleeta eno. Gwe omuntu ozo gambye nti nze njagala wano ng'oli agamba nti nkutwala. Yayagala.
Bichi Bichi byaleseewo ko wano ewaka ng'ebijjukiza abantu ku bayinza omujjukirira. Taina yeno maka ag'omukyalo. Eno nyumba si yagizimba. Yagizimba. Okay. Mama, amanya bakuyita ani? Yes, mama. Kakati, abantu abatulaba bano wekubirira omulanga ku kyentambula y'okugenda okuziika. Katukubira omulanga. Abali waggulu abasobola okuyamba ekitundu kyaffe kino kuba pasita abadde azaalibwa mu kitundu kyaffe kino eky'Ebukomansimbi. Tusaba oba nakiwala kingi oba katusabe basobole okutufunira ku ntambula eva eno okugenda okuzika omuntu waffe kitusaba kubanga baba bagirangiridde ng'olwomukaaga nti entambula weeri abagenda babaawo. Kintambula weeri egenda okuziika omuntu onerangirirwa nga bukyali abantu ne basobola okukitegeera ate singa kirangirirwa nga ku lwoku bagamba ku sande balangirira nga ku lwokutaano nti entambula weeri abekyali basobola n'okutegeka emmere gye tugenda nayo ne tulira. Mukulu wange nga kibi nnyo ekyo mwana waffe. Kitalo nnyo si. Kitalo nnyo. Kitalo nnyo bannange. Kitalo kya maanyi. Kitalo. Kitalo kya maanyi. Wali kintu kyonna kigaana bataka kugenda kuziika pasita ng'etambula. Yongeri efuniddwa. Kuba talina muze ku kyalo. Si mubi. Yakulira kuno n'akwata ekkubo n'adda mu Kampala. Maama, omusumba kuno yavaako alina emyaka emeka? Ogenda e Kampala. Yali muto. Yalinga oba 15. Yavaako nga alina emyaka 15. Naba 17. Yagenda wa 15. E Kampala yatuukirawa. Mwayina ya awo simanya. Oli yali mugezi. Yali mugezi. Oli yali mugezi nnyo. Yalina obukujukuju bw'amaanyi naye nga si mubbi. Teyalina musango gwonna gwa bubbi. Era n'emisango egisinga gye babadde bamujweteekako mijweteke. Olw'okuvuganya kw'abasumba n'ebyenjiri e Kampala. Babadde bamujweteekako bujwetesa ebintu bonna. Ate ng'ayagalwa abantu, ate ng'ayagala abantu. Abalungi abatulaba tetugenda kubanga tusukawo olwaleero luno. Tuli ku Extra Digest Mugoba Nsonga. Tuteebwa mu Center ba Sozo Property Consultants UG. Tuteebwa mu Center ba San Kago Shipping Kama. Tusinzidde Bukomansimbi, ekyalo bakiyita Mpaama. We tusinzidde wano nga tuzze okulaba ku kijja awasibuka omusumba Augustine Yiga abizaayo omugenzi kati. Tusaba Omukama Katonda eyatonda eggulu n'ensi, omwoyo gw'omugenzi agulamize kisa, amusonyiweko byonna, amusonyiwe byonna ebyamusobako ku nsi. Era tusaasidde nnyo abooluganda, abako n'ab'emikwano. Wondabira wano tuli ne maama muto azaala omusumba Yiga. Maama, nze kamberekereze. Tunaawuliziganya. Amina, kakati Nayiga mukubira akasimu mukwatagana olwokutaano. Oba Andrew omukubira kakati obuyambi bwogala tukube obuyambi batuweereze kati bugenda kukubayo essimu. Era omwami oli gwe tuzze naye yajja okuba ng'akomyawo obuyambi wano bunaaba bufunise. Bwe banaaba tebaanukudde nga mumanya nti be bannabyabufuzi be mulina kuno. Bwe banaaba baanukudde ng'era mumanya nti abannabyabufuzi be tulina kuno batufaako.
Etuwena kinachi wala chinji kwetu wa wakalulua tuwe ntambu. Kubanga ya itamu. Chitofu. Atela ya komye wa sabaka lala. Hila sabaka. Atesu tujia kumuwa na fenga tibatu wagiri. Katusawa ya guava tuwagiri nachi wala chinji tuwe ntambu leo mtu kwa kumye. O waka teriga. Mtu kubilo mlanga kukateriga. Kateriga batuze bempama bakubilo mlanga. Ate mato inaka mtu kakabili. Kateriga batuze bempama. Mama bakubira omulanga usobola kuba wakata entambula basobola kuzika pasta wabo kale tweyanziza nnyo tweyanzege abakulu bekikwatako abakulembeze ku mitendere egyenjawulo wano wetuli ebukomansimbi paka ku mitendere ogusembayo tusaba muddukirira abantu bano bali mu bwetaavu okuva wano okutuuka e Kampala omuntu kimwetaagisa esente zitaka wansi wa mitwalo musanvu mitwalo musanvu Tewali. Nga kuotadde okulya okunywa. Ebyokulya wano nga baagambye nti entambula weeri. Ffe emmere yaffe tugyefumbira ne tugiteeka ku mmotoka n'envaazaffe. Bwe kiri. Kabiba ebijanjaalo tugenda ne tuziika omuntu waffe oba binyeebwa. Wakawunga ne tukateekako. Naye tufa ntambula. Kubanga olunaku nga lwakedde maama n'agamba nti mukuŋŋaane mmotoka ejja tutwale tugende tuziike. Era ejja kujja ejjudde n'emmere yaffe. Dakiika budakiika. Najo sinzira okubanga otulaba tusazeewo tukyaleko ebukomansimbi ku kijja gye baziika oba omugenzi Pasita Yiga gy'asibuka era nga we wano w'oli mu kutulaba akadde kano. Of course abaliraanye abaali banywanyi b'omugenzi bagamba nti omugenzi yabagamba bamuziika nga Kampala era ng'abantu beene waka ku kijja of course si basanyufu being nti tebalina ntambula ebatwala Kampala kyakubiri ku kyo. Abagamba nti wali kibuga bagamba nti era kyannaku nnyo okubeera nti bagenda muziika ku kibuga balina obweraliikirivu nti ekibuga kijja kukula abantu basende amalaala ago so bali mu bweraliikirivu nnyo nga bw'okiwulira taata bakuyitaani nze Pascal Waliggo Waliggo omugenzi wali owayizaamukko naye mu biseera bye ng'akyali mulamu Edda ssebo. Ebiseera by'engeri gy'abadde abeera e Kampala tulwawo nnyo okusisinkana. Kuba litwaziika omwana mbadde siddanga mumulabako. Omwana owaani? Omwana wa Yiga. Yentaana eriwa? Entaana yeeri. Okay. Ate eno yandi tusookere ku eno? Ya taata we. Okay. Taata we bali bamuyita? Joseph Matovu. Matovu. Okay, yazaalibwa nga 1928 naziikibwa mu 1995. Okay, eya omwana yeeriwa. Okay. Eno ya yani? Uru mwana Matovu. Matovu. Bamitani? Ono? Ono mwana wa Igono. Ono yali mwana w'omugenzi Yiga ye? Yone. Okay. Yali muto. Okay, yone kitegeeza. Yone. Okay, yes, ya yeye mbere eriwo wabulanga. Okay. Ne kukijja wano mama azaala Yiga teyaziikibwawo okusinziira kuba wakabalaga nti yaziikibwa Kampala era kawala. Wano we wali taata omugenzi azaala omugenzi Pasita Yiga kati. N'abantu abalala of course abaliwo twagala okutwala omukisa guno okusaasira omwoyo gw'omugenzi abooluganda abakone ab'emikwano omusumba Augustine Yiga abadde musajja w'amaanyi nnyo mu ggwanga Uganda ne wabweru wa Uganda era abantu bangi nnyo abanda besaawe nomusobola okuwa obujulizi ku statement yange eyo bwe twogera ku kigambo employment opportunity okuwa abantu emirimu abadde aina TV ngewa yawa bannayuganda emirimu abalenzi abawala abavubuka nga kwotadde n'abantu abakulu abadde ne church era nga naye yawa abantu emirimu abadde musajja mulyoyi wa myoyo era nga abadde musajja mugundivu nnyo tusaba Katonda amulamuze kisabyo n'ebyamusobako ku nsi abeewaka eno si basanyufu tebalina ntambula batuusa Kampala mbeera eriwo entambula yagootaana mukko ebisale by'entambula byali nnya so abantu bali mu bweraliikirivu
wabulanga kuchijja wano waziikibwawo omwana we atenga okusinziira ku benganda bagamba nti n'omwana we teyasobola kujja kumuziika wabula mwannyina Nayiga yeyaleeta ne baziika wano. So waliwo maama wano gwe nsaba tuwayemuko naye eddakiika bbiri zokka mute. Maama wange nga tuwunzika, ki ekiviiriddeko olowooza embeera eno okubeerawo nga ggwe omutakawo okukyalo kuno? Ekyokugaana pasita Yiga okujja okuziika wano, okumuziika wano, ntali amuganye naye ye ye yasalawo bamuziika eri. Okugaana ye okuziikibwa wano kukijja, nze ngamba nti ayagadde okukuuma ebintu bye eby'obugagga bwe eri gy'abadde awangaalidde ebbanga eddene bwe rityo. Kyekyamusobozesa ndowooza. N'agamba nti kaziikibwa eri kubanga n'ennyina ye yennyini ye yamweziikirayo. Abantu abaali agadde okumanya nga tuwunzika, birungi ki by'ojjukira ku mugenzi ensi by'ebadde temanyi? Kale ebirungi bye mbadde nzijjukira, abadde muntu mulamu nga muntu w'abantu, ne bwe tuba tufiiriddwa ng'abadde ategedde ng'ajja n'akubagiza era nga n'okuziika abeerawo n'awa n'obuyambi. Ate era yazimbira ne maama we muka kitaawe ennyumba era n'amugulira n'akatundu akakayaamu ku mmere kalimiralimiramu akalala akatali wano. Kale tweyanza nnyo tweyanziike. Amannya go osigadde ggwani? Nze Namatovu Jane. Ekitegeeza naawe oli wa wano, oli wangabi? Nange ndi wangabi era nange nzalibwa kuno ku mpaama. Okay. Nange nsaasidde nnyo bannange Yiga, mawe nsaasidde nnyo na ngoma na Bukenya, nensaasira ne mikwano gy'aba pasita Yiga, nensaasira n'abekyalo kuba tufiiriddwa omuntu omututumufu abadde waggulu. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Mukama Yiga akuwa ekiwummulo eky'emirembe. Extra Digest Mugoba Nsonga Ibrahim Kasage Manyaga nti tugenda kubanga tusukawo wabula nga njagala okwebaza abaddukanya ekitundu kino Ssentebe ab'enjawulo njagala kubeebaza mwebale nnyo kubeera so cooperative, thank you so much. Then njagala kwebaza ne famire eno okutuwaniriza n'okutubudaabuda obulungi, mwebale nnyo. They are good people, bantu balungi nnyo, tebalina mutawaana era bantu abaagala abantu. Ku lwa Extra Digest Mugoba Nsonga tutuuse ku nkomerero y'okunoonyereza kwaffe special investigation / celebrity roots, era nga olunaku olwaleero tubadde tukola okunoonyereza okw'enjawulo ku sibuko y'omusumba Augustine Yiga abizzaayo omugenzi kati, era nga yonna gye tusinzidde okubanga tuva nsuubira obadde n'ekyokuyiga, obaddemu n'ekyolabyemu. Wano wetuli kyekipande ekikuyingiza bukomansimbi, era nga wano wetusinzidde okusayininga out, wensinzidde okubasiibulira bukomansimbi disitulikiti kati eyeetongodde ku lwayo, era nga bukomansimbi yasalwa ku disitulikiti y'e Masaka neyeetongola nefuuka disitulikiti namba ene. Bukomansimbi yewava abantu nga omugenzi Pasita Yiga kati olunaku olwaleero atakyali mu bulamu bwa nsi eno. Wabula nga mpunzika, nina obubaka bwe njagala okuweereza abantu abali eyo abakyali abalamu. Mwewale nnyo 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 okukozesa omukisa ogw'okutyoboola, okuvvoola n'okulengeza abafu. Nkiddamu, nsaba bannayuganda abalungi abatulaba ku mitendera egy'enjawulo nti tulekere era twewale era tukendeeze, tuteeke n'ekkomo ku mbeera y'okuvvoola, okulengeza n'okutyoboola abafu. Abafu tubalekere emirembe gyabwe, abafu tubawe ekitiibwa. Abantu bangi nnyo mukosezza opportunity eno okulengeza omusumba Augustine Yiga omugenzi kati. Nsaba kibeeko n'ekkomo, tube bagunjufu mu nsi eno ekula ku sipiidi eyayiriyiri. Sisuubira muntu asusa myaka 18 kubeera awo n'oyita olukuŋŋaana lw'abantu oba n'okola olukiiko ng'oze kulengeza mufu. It is so bad and so unfortunate. Buli alina enteekateeka evvoola okutyoboola n'okulengeza abafu, tukiteekeko ekkomo. Baganda bange, nsaba busabi tubeere ne sense ey'omukaaga, tulowooze nnyo ate tukozese nnyo obwongo bwaffe, tuwe n'ekitiibwa emyaka gyaffe nga tunaakola embeera ey'okulengeza abafu. So yenna gwe kikwatako alina enteekateeka eyo, naawe yakikoze n'asuubira okuddamu okulengeza omufu omulala, tukiteekeko ekkomo. Ibrahim Kasage Manyagange, njala kwebaza abantu b'e Bukomansimbi, thank you so much. Mwebale nnyo, mwebale ddala okubeera so cooperative. Njagala kwebaza muganda wange
omwogezi w'abannamawulire mu bendobendo lya Greater Masaka, omwami Frank webale nnyo webalire ddala okubanga otuyisizzaamu wano newali wano newali. Njalako basa kwebaza munywanyi wange Idris Lukwago. Large upon yourself, my brother. Respect in all aspects. Large upon yourself, Daniel Mugoya. Large upon yourself, Tony Senabria. Large upon yourself, Keith Kanabi. Large upon yourself, Sozo Property Consultants UG. Abasangibwa ekirekawo mwebale kuvujirira program eno. Atenga nsembyayo abasankago shipping company mwebale nnyo mwebale ddala. Gyetubadde eno kansubire nti oyina kyoyiga mu programs zino oba nekyokuyiga. Tunuulira nnyo kyoyigamu. Kyotayigamu oba kyomanyi olwedde kireke, just leave it there. Njagala kwebaza abagoberera omukutu guno n'abagusapootinga, mwebale nnyo mwebale ddala. Ibra K Mukasa gemanya gange ku lwa Extra Digest Mugoba Nsonga, mbagaliza ekiseera ekirungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tukwatagana omulundi oguddako. Bukoma Nsimbi, thank you so much. Extra Digest, large upon yourself. N'abatulaba, blessings from the Almighty. I sign out, mbagala nnyo.